Akabenje kano kagudde okusaamu enda mu kireki kesezo nakolwa leero omukoni wagambibwa okuba nti we wafiira omuyimbi Hamani Basudde ku kyalo Kabale Bugonze mu disitulikiti y'e Kalungu ku luguudo oluva e Kampala okudda e Mbalala. Kigambibwa nti akabenje kano kavudde ku ddereeva wa bbaasi ekika kya Isuzu namba UBP 969T ebadde eva e Kampala ng'edda Rwanda, abadde agezaako okuyisa mu kkoona lino bw'atyo n'atomeregana ne tipa namba UAV 988N ebadde eva e Masaka ngedda ku lw'e Kampala. Kivudde ku mmotoka ntono yetikka emisenyi yeyo gyakubye gyakonyeko n'akuba n'olugigwa eyo mmotoka guli gwano yagujja nako waawo ensobi yatandikidde n'ekira wano wansi neja netubikawo tuwadde mmotoka kantuwaga nekula ekintu kanki kuba bukulu ffe fetubadde wakati ugenda kulanga mmotoka yakoze eki eri wansi ugenda kwegamba ffe aba kwegano katonda bayakoze eki twantandise okusangaengeri gye tuyitamu naka mu madirisa nga tufuluma weeru n'okutimbe natumize nawano nange sikati mugongo tikyayina abalabona nga tugenda kulanga bagize eki nga bafudde. Abafudde omunaana kuli Kamal Teopista myaka 39, Edwin Atobushabwemu emyaka 35 ng'ono mutuuze w'Entebe, omulala ategerekiseeko lya Chiam Moses Sawanyokero myaka 46, Mark Munyanda Musa myaka 53, Natukunda Evelyn myaka 31, Liza Kiliza myaka 28 ne Steven Kainamula ng'ono abadde wa myaka 51. Oluvannyuma lw'okukola akabenje kano, ddereeva wa bbaasi eno asazeewo emisinde okumweyimirira nga n'ejje buli eno tamanyiddwako mayitire. Poliisi etuuse mu kifo kino okutaasa obulamu bw'abawerako abakoseddwa ne baddusibwa mu ddwaliro ekkulu e Masaka okusobola okufuna obujjanjabi. Okusinziira ku batuuze, ekifo kino kyafuuka katiro nga bakitadde ku bagoba b'ebidduka abasusse okukozesa wasiwasi okuyisiza mu kkoona. Oba trafiki batuyambe bakendeeze ku misinde bano aba bbaasi n'abatuweereza aba Tanzania bavugira ddala bubi nnyo, basa abantu baffe bangi buli ddakiika buli ssaawa ogenda ogira oti accident ziringa accident. Obuzibu ababbaasi wano badduka nnyo engeri gye balaba nti balaba nga kyereezi naye bwe beemulemedde mu kkoona liri okuva waggulu wali kizibu okukola ki obula nti yamulemedde n'egwa wansi wano. Ddereeva ababbaasi badduka nnyo bakendeeze ku misinde, emisinde egisusse abeetandiima n'ayagala okuyisa wasanga wa boodabooda tambalaamu nga muki nga muntu. Omwogezi wa poliisi mu bendobendo ly'e Masaka twakasiri akakasizza akabenje kano kagambye nti kavudde kuvugisa kimama kubanga kigambibwa aba bawonyewo batulaga nti abadde awenyuka buweewo ate ng'agenda ayisiza mu bifo watasaanidde kuyisiza. Kasiri ategeezezza nga poliisi weri ku muyigo gwa ddereeva wa bbaasi agambibwa okubanga yavuddeko akabenje kano. Abantu abawera ddala 8 be baluguzeemu obulamu be bafudde era nga abawerako ddala abaddisiddwa mu ddwaliro ekkulu e Masaka nga bali mu mbeera mbi. Oluvannyuma emirambo gy'abagenzi gigiddwawo ne gitwalibwa mu ggwaniko ly'eddwaliro ekkulu e Masaka. Abantu bangi baabo bafudde bola bakyabajjawo poliisi ebatwala. Kano ke kabenje ak'okubiri ak'amaanyi okugwawo wiiki eno ng'abantu 10 nga bafamiri emu bafiiridde mu kabenje akagudde ekyenjojo ku Lwokusatu nga baabadde bava ntungamo nga boolekera kyenjojo okuziika. Fiona Nanyomo yakusakidde eggulye lino ku Lwabukedde TV.